Okay, Uganda lifestyle mkutu kwa tusinzi ilo kubanga tuwa wele za mkwano kwa mwe Emma Ntusi. Mwe wale nyo kubanga mutulaba. Mwini mtia. M&S Property Consultants. Kawanda mwini mtia. Director Chi Lukwago. How are you? This sponsored by the Arenas Hotel. Leole kawanda tuwa bade gulonga tuchukuba direct and clear. We enjoy the night. Tuwa launch zero night yolo okuna. Ebe lako celebrity night every week. Elanga wiki janji wakwani wa B2C. Kakati. Walwo miyimbi Manifest Africa akayimbo limwengebegere mbagabane mwonge kunonya akayimba ako he's my artist mwongero kubanga mmosa ako that love no kumwagira akayimbo limwengebegere kamanye nyonyi ni dala. Okay, onakula gulo olwabadde alunaku olwanja olwabya faye lye bulambo mana mlenzi yava mu kyalo fresh kid senyonyo Patrick lunaku lya reporting ze ku somero Elia Kampala parents, elia somena abana baba don. Mwana mlezo ono, ya wele kedua batubanji, unakulo gulo kwa de manager we, kwa badeba za debe, nalabeko wasulo wa UPRS, nenda wako onomwana baby Gloria, ni mama we, nuzo yada ya gala kolabo, segu ya faizo gomita rabadaba, and other many people waba deo, okubanga, bamba following ensonga yomwana okubanga, awewa scholarship, okuva mu pito jali mu paka P7 buli kimu paid for Luparelia Foundation kulemerwa mwana mulenzi Rajiv Luparelia mutabani omugagga ne Nalia Luparelia be baba dawo kusomero mwana yawandisidwa nakasoma agenda kusoma era ku Monday agenda kubasoma ebiku yabadde bintu wamanga nti olabadde okutuka epa nga wali celebrity wamanyi yaweredwa wa class monitor Senyonyo Patrick era nga ye assistant monitor wa pito ekyo kyenawuliddeko. But wafu dao, basa inize MOU, abazungu, mwalaso menyo chemita memorandum of understanding. Nima andagane signing wakati wa companies, wa parties, ukubwa kwa chemutu kako, MOU. Nga memorandum weno, baina yiba kanyizako, Ruparelia Group ya kanyiza, ukusasudilo mwano no sente, nebi okusuma mebiyo na, paka, luana malo okusuma P7. Echo, bimu kubia badem, then, of course, batadde obukwakulizo obungi ennyo obw'enjawulo obugenda okutambula. Kunyaga tubetoki mu bukwakulizo buno katono n'ebimu kuyogeddwa. Ekisooka, bagambye nti fresh kid ono alina okusoma buli lunaku okuva Monday paka ku Lwokutaano. Kitegeeza takkirizibwa kuwosa. Nyinamu kasenyiga katono naye kajja kuwona. Takkirizibwa kuwosa. Alina okusoma Monday to Friday. Ekimu kukyokubiri ekyabaddemu nti abazadde balina okulambula omwana ku ssomero. Okusoko kwanga supervising ensoma ye. Ndoza bino abalina abaana mukimanyi mukiyita mutya academic biki? Balina gye bakiyitamu. Ogano laba academic performance mwine gye mukitunulamu. So, balina okugendangayo, bazadde b'omuvubuka ono bambi balambula omwana engeri gy'asomamu. Okitegeera okusoko kwanga supervising ensoma ye. Ekyokubiri, bagamba nti omwana mulenzi ono alina okuwuliranga principal w'essomero erya KPS ng'agenda. Ebweru jukira ina gig go msanvu aina dire eri okugenda mu awadi Carolina so bwaba nabanga genda obweru bakuyimba bakola ki aina okuleka nga aina okubulira principal ina banga chimanyi nti omwana mulezi msometali mu nasoko nga baina nte katika jwa mukolera second batu gamye nti talina kuyimba nga munaku za week nga bageza ko kwewala embeera yokubera nti ave mbidongo saa tamu msanvu ezo zaimba ate ku machage na sumagire mu class nebagama nti Monday to Friday tebamwetaaga mu club, tebamwetaaga mabala, tebamwetaaga kuyimba. Ndoza kagenda kwa kezwa kuyimba nga mukaaga Friday kiro Sunday ni Saturday ndoza weekend. So ekyo bakitaddeo. Then ekirala mu kye bataddemu bagambye nti anyway specifically byebyo. Then ekirala ekyabaddemu nti akakwakulizo obugundi buno MOU Memorandum of Understanding yebasainize nti tewali abakasi abazadde ogisayininga of course. Bakanyiza basayinize baagadde era ne bakkiriziganya nabyo bwe twafunyeko mu kusohogerako ne manager katono natuga kale mu birimu ebiko okunyigiriza naye bwe yagaliza fresh kid okubaawo byonna biyamba bulamu bwe of course olina okubaako kimu kyofiirwa ekitonotono okusobola okwa kivinga ekirala so ebintu nga obutayimba kiro mu nnaku za wiiki binyigirizaamukko naye alina okusoma okusoma kikulu so that is the case with that guy mpozi nga bo aba KPS oba Ruparelia Group bakanyiza nti bagenda kupromotinga talenti yono mwana tebagenda jirika kufa
bagenda ji promotinga at the same time bagenda mu okusoma okulunje so education wise ne talent wise fresh kid agenda kusikala nga shininga bwe batugambye ye promise je batu wade abakulu abo okuva wali mu Luparedia team so checho bache kirido mkuru Daffin Kato ye director wa somero lino ne nali ya Luparedia bibamu kwa boss ababadeo bwe bityo abantu wange babaddeyo nga oyo Baby Gloria labi kopeda yagala kolabo Faizo Seguya na ye banji mwabadde mwebele kwere kalenzi kano okusolo kubanga kabako kya katoka kukule eyo era ngo bulambwe buchuse so kino kya kwigera bazadde te omwana kyona kya solo kola mu talent ye tomu tulirira muwe mukisa kikole talent solo kubako we muteka secondly ne government yafe sudiru yabakubye goro we fabasanya betting bajita 2-0 kubanga mwali mumukolera ekintu ekirujo kujja ko munjojo bya simu magara asome na bichi ne mutoka nokumufundira simanya sente zitajja nokumutwa kusomero je batamuwera sente you know je kusomero je batamuandisa kusavyo mtaja avudio na kwata sente zina steka and that was done so big up Kongs fresh kid mwenda bamwagira Edgar Wycliffe sali gwenkola naye ku kamera ne Darren's Hotel sponsors bafe kuyidi tuinayo David Utalo, Nature's Inbeck,